Asmatu sokuti wa Lawrence Chanze Santa akola ogwo kubajja abavubuka babadde beekwese mu motoka eyafiira ku mabali g'ekkubo bwe bamufumisa ekisombolago n'okumukuba ejjinja erimwasiza omutwe yabadde okusaawanganya mu kiro ekikeeseza olwaleero ng'ono yataasiddwa omukyala eyabadde alamaga okugenda e Namugongo eyalayiza endoolo eyatiisiza abatemu bano ne badduka. Baayangambye abantu baafudde mabega wa kimotoka ne bajja ne bamukolako obulumbaganyi nga tewali ali waddewo omukazi eyabaddewo eyakubye enduulu ye yamuyambye otherwise singa teyakubye enduulu bade bakumutta. Sekyanzi gwe tusanze maka ga bakadebe ng'anyiga biwundu ebyamutuuseeko abinyumya bitiŋŋana. Abasajja ba booda bazze banvaako emabega ne natuusa ku kimotoka ekikadde ne bavaako omu n'anfumita ekisowane eno omu n'anfumita ekiso amaze okunfumita ekiso omulala n'antema waneeno ne bankuba ekiyinja waneeno ku mumwa n'engwa wansi. Kiguli Edward Ssentebe wa Kyali wa Jalabi ategeeza nti ekifo kino kyafuuka kya bulabe era nti bakiroopera dda ab'obuyinza. Tubazeewo kati emyaka gisusse mwena nga kipaakinze awo naye abatuuze baffe bafunye obuzibu n'abantu abatambula bajja babateegerawo ne babakuba era bafunye ebisago bingi nnyo ku mmotoka eyo. Nsereko Martin ng'akola ne Sekyanzi agamba nti munnaabwe yabavuddeko okusaawanya n'agenda okunoonya ekyokulya kyokka okwabadde ng'okuddamu okumuwuliza nti agudde mu batemu. Nze mu kukomawo nadde mukubira essimu nga mubuuza oli ludda okomawo n'angamba ye nkomawo kati yadde yaakajjako essimu bw'ati nagenze owulira ekintu nga kigunda. Nagenze okuddamu okuba ku ssimu nga teriiko. Amateeka bufuuse buzibu nnyo ate nga ffe wano ekimotoka kyafuuse akattiro. Kino nkyogera ng'abatuuze baffe bangi bafunye obuzibu mu kimotoka kino nga babbi bwe bafubutuka ne babeera nga banyagulula ebintu by'abantu. Kale tuyambibweko mu nsonga eyo ku ssaawa zino omwana ali poliisi eganye okuba n'ekyetangaza ku nsonga eno. Damba Tadeo yakusokedde eggulire lino ku Lwabukedde TV.